Yes, tukwaniza ku channel 1021 Originals, amanya gangi nze Marietta. Olunaku olwaleero tugenda kubaletera emboozi ey'omukyalo omu eyakuba hit. Hit nefuka hit. Omukyalo ono nga sinama muli amanya, njagala nsooke mbategeeze nti musubscribe nga YouTube channel yaffe, mulikinge ate mufollowinge n'okukomentinga mukomentinge ku YouTube channel yaffe. Essaawa ya kakati tuli Lubaga. Tuli Lubaga ku kikubo ekigenda wa Erias Lukwago. Oyitira ddala wa Erias Lukwago. Oyinza okumbuuza eno twakimyeyo ki? Twaze okulaba omukyala Hajjat Madina. Tuwayewayemu naye. Atubuulire embeera nga bwe muyisa. Kwode tukyamulaba, twagala otubuulire. Akyali muyimbi oba yabivaamu. Bina byonna by'oba olindira mu mboozi yaffe olunaku olwaleero. Right now tulina omukyala Hajjat Madina. Abangi gwe mumanyi nga Bibuuza. Tugenda batunyuma naye emboozi eyakafubo. Tukwaniza nnyo Hajjat. Nange ndi musanyufu. Hajjat, abantu baagala okumanya Hajjat Madina yani? Hajjat Madina Hajjat Madina Kansime Namboze. Azalibwa Eryantonde. Twagala okumanya Hajjat Madina yasoma kyenkanawa? Hajjat Madina obuuzizza ekibuuzo ekyo kisesa. Baga lwaki kisesa? Hajjat Madina teyasoma kigenze wala kuba nja kugamba kiraasi onsekerere, naye kiraasi yange saagala gyogera, nze njemanyidde. Naye nga Hajjat Madina ye muntu eyeesimbyewo kukiikirira abataasoma. Nkuba omulanga nga nkubira Sipiika wa Paalamenti Rebecca alintwala kadaga nti abataasoma tufiibweko, abataasoma tulekeddwa nnyo emabega kubanga tetuwulirwa. Abantu abasomye tebaagala na kumanya kiki kitukwatako, tebaagala na kumanya biki bitukwatako. Akai twagala kumanya Hajjat Madina ajoininga atya music? Rima kiri wasookerako oba ojja otya ofuuka omuyimbi? Omuyimbi nzija ntya okufuuka muyimbi? Natandikira okugamba nyimba kiwe nasookerako mwena mumanyi Bibuuza, si bwe kiri? Yes, naye nga waliwo ennyimba endala nga Atalafia, nga Baluita, Owammanse. Kwegamba waliwo ennyimba nyingi nnyo kati Owammanse Wammanse lwe luyimba olupya lwennyina, naye nga Atalafia luyimba lukadde. Adresi omanyi takera ke kadde nangire nafuna adresi. Kwegamba ennyimba nyingi nnyo eziri awo emabega ze mutagoberera, naye nga ate zaalimu omulamwa era nga zaali nsufu. Twagala kumanya ojja otya ofuuka omuyimbi n'ogenda mu kibiina ekimanyikiddwa nga Revival Band? Okufuuka omuyimbi natandikira wa Bebe Cool nti gye natandikira nemba nga nsobola okuyimba, nayina gye nava. Lwaki oyagala nnyo olondoola? Tolondoola nnyo, naye nga nnyina we nava okubanga nja kwogera abantu bemutasuubira. Yes, olwokuba nti omuntu tosobola kuba nti toyise mu mikono gy'abantu, nayita mu mikono gy'abantu okufuuka gye nalina okufuuka. Yes, era abantu abo mbeebaza nnyo, buli muntu gwe nayita mu mikono gye mwebaza nnyo wano. Kakati otuuse ogenze mu Gagamera Bebe Cool, ovaayo otanoweegatta ku Driver Band mu Gagamera? Okuvaayo navaayo nga bw'olaba era omuntu omulala bw'asobola okuva awantu n'adda awalala. Naye nga echansi gya mu Gagamera tewaali buzibu, Bebe talina kye yankola. Kwegamba Bebe yali musajja mulungi nnyo gye ndi, kubanga Bebe alina ekigambo kye yayogeranga nze kijjukira, si nsanyusa. Ne bwe mbeera awo ne nsijjukira mba musanyufu nti yagambanga Madina ajja kuyimba, ate Madina temumuka ajja kuyimba sitayiro zonna z'ayagala, kuba namubuuzaako olunaku olumu ne mugamana, mukama wange njagala nange kuyimba mbeere nga mmwe, mbe nange nga nkuba ebintu ebyanguwa.
mbenga nkube ebintu ebyanguwa nga ntambulira ku style za imba na maana ngamba nangambo chikwate mpola ojja kutuuka kwecho nang yes nangamba buli kintu kyonna buli bwokikwate mpola ojja kutuuka ekiseera ngoli ekyeshe nyini nyini ekiriwo kati ovudwa beku legacy ku revival band yes nyimize kawo mboze ntonotono mazo jega tako checha dako revival band tebyali byangu yatenga na jega tako nti nitandika kuimba manyiche mwagalo ulira nitandika kuimba mu revival band natandikira ku nyimba waliwo luimba lubaita na luimba nenda byo mukazi ni wabawo luyimba we nayimba nze ka baluyita Yesu men mamona njagalani njia onagana gansaba yo musumba ntasenga sinalokoka eranga simanyina kumanya nti ndike era kumacha nendokoka ngani musilamu na ye mukama bwabanga yakuyita aba yakuyita yes Tua galo kumanyo, joto kuwa hiti, kankanye Kampala wanonga gwali kobi orimba libibuza. Nzina madini sabibuza, joto kuwa hiti. Chali chisa cha katonda, chisa cha mukama. Kubanzi swa kugama, nti najabu enti okukuba hiti. Yaa, na ye chisa cha katonda. Katonda wawera wa muna awe. Katonda waya kulo onda danga gweto manyo. Katinatandika okukola omulimu omulungi mugwe nga gwe tomanyi. Wabula buli lwoba nga okyasikatidde ye mukama akolawo ekikukakasa nti ye waali. Yeah. Kakati Hajjat Madina wakuba hiti hiti wajifuna mu bintu ki? Nafunamu erinnya kati gwe wadomanyi. Kiki ekikuleese? Nakumanyira ko lorima. Yee, yeah, yeah, kakati kati echu chenyini nyini chobo manya nti nafuna mwelinya. Yeah. Kakali twagalo kumanya. Uwa malo kubo bibuuza. Twaza ko nyimba ndala. Ngo chali mu revival. Naza ko luyimba baliita kumbuka. Na imba yo luyimba baliita kumbuka. Dwaru swahili roka. Manyinti musobola kulunonya ne mulufuna baliita kumbuka. Mina kumbuka wakati nilikulilia machozi mume wangu rudi nyumbani ulikata na kunitukana sasa umerudi kwangu na kuniambia nti alikuwa shetani na mi na kuuliza umerudi kwangu shetani umemuua na luimba ni edi yawe ya yeah. Wakati obadde yo ovudde mu revival band checha dako ujoto tuka of course wendi wano wendi kati sitegedde o nzija ntio kutuka wano ovudde mu revival band kwaga tuchakulira yo bante tuchajulira yo ujoto olugendo luba luwanvu nyo lwenzenga ntambula nsobola kutuka mwene mbeera wendi yeah. Enkolagana kigwe joinawo ne bebe kulu. Nze enkolagana simanyi oba ye aine enkolagana gyendi. Enkolagana etya gujoyagala okubuuza kubanga mbuuziza enkolagana ki joina gwe ne bebe kulu. Simanyi enkolagana kika kigwe jotegeeza. Namba kubanga mukwano gomwe kubira kasimu. Yes mukwano gomwe. Abantu ab'ebiti abantu ab'obuvunaanyizibwa. Tosobola kumala gakubira kubira muntu simu usegede bwaba akwetaze asobola kufuna usegede twagalo manya mukwatagana muri ba mikwano tukwatagana kubanga simu ina ko buzibu naita nyina ko buzibu ate mwagala nyo nyo nyini dala era na yachi manyi mamizu ne muzeyi mbagala nyo nyo nyini dala ya yeah. Enkolagana ki joinawo ne Paasita wa fomulungi yali nanyini revival band Paasita si kugamba nti no sina enkolagana naye enkolagana weeri etya kyenjagala okubuuza mukwano gwa mwogereziganya nawe Paasita we kawala okwogereziganya kutya ngera abantu nomanti kati nga kati nga nabera nga ndi mukwano gukubira kasimu ne nkubuza weje baraka jati Madina mje muri je mwe kyesibe bitu neva temwe kubira buli runaku abantu abasinga obungi
si chikuru si chaamani abantu omuleka nabanga aina akola ye chaulira chayagala ya tosobola mugamba nti agenda kukolera kino simanyi ongambye enkolagana chikakati enkolagana yange ne pasta kati kwe bikwatirako wa watu ine enkolagana watu tujina ofunira muwa wero ofirirwa wa nda kala abantu bagala kumanya kuba bali baulire ngambo ga monti mwe walana bichi nze sirina muntu gwempalana nze mukama katonda yantukuza mukama yanaza sirina guntu yenna gwempalana simulina Hajjat Madina, oli wa dini kyentuufu ni mukyala mulokole kikinga tukulaba abantu babadde batubuuze nti Hajjat Madina n'omuntu mulamusiramula kyo kyebikobo oli mulokole kano katambala kano katambala ndi waddembo okukajjako oba okukalekako ate nga gwe tolina buyinza kubukanzijjako nga nkesi obuyina kati bwoba tubiina bambuuza engoye yambala mpanvu nedda nze ndi mukyala mukulu ndi mukyala wa buvunaanyizibwa sisobola kumala gambala nga bwenjagala byenyambala byebyo ng'ate ndi mulokole tekitegeeza nti omuntu bw'olokoka okyuke kwegamba wenna wenna ofaanana ekirala no nze nalokoka ate nasigala nga nyambala bwenti ate nga ndi mulokole owaddala era nsaba nnyo mukama katonda antukuze anaze kisa kya mukama manyi kyesobola okunyamba buli ssaawa buli ddakiika mbeera na kisa Hajjat Madina bizze byogerwa eyo sifa babyogera ffe nga ffe bizze byogerwa nti ekyakwetera okulokoka tiyalina ku nyingi ekyandetera okulokoka kubaka ebagamba bantu abasinga olokoka ne baserebu bazze balokoka alokoka afunye ebizibu bingi kubanga avudde mu nsika y'okuyimba obanga agudde nze mukama yampita essaawa zino osabira wani nenda okoka nali mukyala asobola okuvaayo nensobola okukola naye mukama kyeyakola eri obulamu bwange kyali kinene kuba nali mulwadde nnyo bintu bingi bambi byesagala lowoozaako kati byayita ye mukama katonda weyanzijja amanyiiwo ne weyanteeka amanyiiwo yasinga okumanya obulamu bwange era nze sagala nnyo muntu by the way ayambuuza nnyo ku bintu ebyo kubanga mmanyi nti ye katonda amanyi weyanzijja amanyi ne wendi okitegeera ye mukama amanyi abalala naye mukama katonda amanyi okyali muyimbi olina olulimba olulimba lwennyini olupya baluyita musaba awulira musaba awulira bayita owamanse sente zikubuze togwa mu manyi owenjeza obufumbo bukulemye kubanga tozaala n'abasawo balemeddwa waliwo omusawo asinga abasawo ogamba okoye nti omusabye ebbanga ddene yes manyi nti Hajjat Madina Bibuuza Hajjat Madina International Hajjat Madina sawa zino musabe awulira buli bw'omusaba mukama katonda akwanukula era awulira ensangi zino lwaki basirebu abasinga beyiyenye mu byobufuzi obuza kiva ku ki nze kyemmanyi ku lwange nti ebintu ebisinga obungi omuntu agenda okuvaayo nadda kwekyo aba alina ensonga naava ku kiri nadda ku kino aba alina ensonga naye nze kyenjagala okukkaatiriza nga ngamba nti tusoosowaze nnyo olulimi oluganda oba tusoosowaze nnyo ennimi ezaffe ennansi omukyoli ayogere mu lukyoli omulaŋŋo ayogere mu lulaŋŋo omulugwala ayogere mu lulugwala n'omukakwa ayogere mu lukakwa omunyankole ayogere mu lunyankole olunaku olumu nali wano ku tivi nendaba omukyalo oyo yanchallenginga nnyo
Nenda bomuchiala speaker wa parliament alintwala kadaga nkusaba ekintu akantu ako karowoze ko nnyo nkusaba olowoze nnyo ku kintu kyengendo okwogera nti wali etoro omuchiala omutoro nayogera mu lulimi olutoro abantu bali bakikirira si bazungu oshitegedde yayogera mu lulimi olutoro abantu bali basoro okuwulira byakola ki byayogera speaker nga yogera mu lulimi oluso luzungu eri nayogera mu lutoro avunulire bali abantu bababerenga bamanyi nga bategedde speaker yaze okutukyalira oba yaze okukyala ategeeza ki naye okubeerawo nga olulimi ennimi ezaffe ennansi nga tuzirinnyeeko ettaka nze ndaba kiba kye kikola makulu era ky'ova olaba nti navuddeyo okukiikirira abantu abataasoma kubanga nze kinnuma nnyo era ky'ova olaba speaker wa parliament nkusaba bambi wuliriza omulanga gwange kwasagala njogere bwogezi kikomaawo bambi wuliriza omulanga gwange omuntu ataasoma alekeddwa nnyo emabega nnyo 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 ojja kumbuuza kiraasi Madina wakoma mu kiraasi ki ne kiraasi sisobola jyogera okumanya kiswaza kyaka yali Madina kiki yes sisobola jyogera Hajjat Madina coronavirus oba sizoni eno ya coronavirus ekwisizza etya ddala biri ebiseera by'emabega nze kyembadde njagala okwogerako nga tonnantuusaayo ero mbadde njagala nkyayogerako n'oweekitiibwa speaker wa parliament nti omuganda bw'akeera ku makya n'agamba nti ne batuula wali nga bakoki ekikokyo n'agamba nti koi koi dya kasitamire enkurugu akasaka ku kyoto koi koi dya bogo ne bogo nti ekigere kyente ku lwazi kwegamba owulirira ddala nti abantu batandise okwogera olulimi ne boogerera ddala ne bateekamu n'ebintu ebirungi kubanga bangi nnyo abali mu palamenti awo nga basirise busirisi nga tebasobola kwogera kigambo kyonna nga teboogera naye ate nga kyetaagisa nnyo okulaba nga boogera tutegeere ate n'ekirala ne bafuulafuula ebigambo omukulembeze bw'eggwanga byabayogedde eno fe ne tulema okubitegeera obulungi bo ne bamufuula olw'okuba beenoonyeza kintu kidogo beenoonyeza okubaako ne kye beyina okulya okitegeera kibi nnyo nnyini ddala era ekyo kyo awo wenkomye Hajjat Madina, season ya coronavirus ekwisizza etya? Coronavirus. Nze nafuniramu omukisa. Mukisa gutya? Kubanga ate bino byonna byonna nandibadde mbirina. Nafuniramu omukisa kubanga nafuna business n'entandika okukola. Okitegedde? Mu COVID muno. Okitegeera nafunamu bizinensi kati sawazaaka kati nkola naye nga bizinensi eno gye yava waliwawa kamu bubiri busatu netundako bitaano bisatu notunda nofunako ebitaano naye mukama nannyanukula nti nayina ssente ze bampanga ku chaki kumirako senta omusumba Robert Kayanja yanfunirangayo yatufunirangay ya asente nga ziyita mu mami mu garo power mukama katonda yamukozesa nemba nga nsobola okufuna ekyo kyennyina okufuna n'abanga asobola okubaako n'ebyankolera eby'obuvunaanyizibwa ebyenjawulo era abasumba bange mbaagala nnyo mu linnya erya Yesu Kristo mbeebaza nnyo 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 kye bankolera kubanga entandikwa gye mwakola entandikwa gye natandika nayo y'ensonga lwaki ssaawa za kaakati ntunula ku mudaala nga buli kimu kwekiri
mbebaza nnyo nnyini ddala. Kirowoozo ki ky'owa baseba abali eyo? Kale saagala kyetabwe nti nereka nkyetebwe nti baseba abali eyo abatakyalina ssente naye nga tebaagala kukola oba abalina ssente oba wa kirowoozo ki? Tewali muntu alina ssente nga tayagala kukola. Mulimu abavubuka abatayagala okukola nga baserebu naye nga takyayingiza ssente kati nga kati obawayo kirowoozo ki? Kati ekirowoozo kye mbawa nti mulina okwagala ennyo okukola. Mulina okunoonya, tofaayo ku muntu akusekerera, tofaayo na muntu akunyooma. Gy'akoma okunyooma ate gwe gy'okoma okugenda mu maaso. Oba oli aseka muleke aseke gwe genda mu maaso n'okukola. Eti Madina, okubeera wano tekikuswaza nga gwe yali serebu, amali gwe serebu omulamba. Kubanga oli kadaala. Nedda mukwano. Nze sirina kye nsobola kugamba nti nswala ki? Olaba Yesu teyaswala. Yatambulanga mu kkubo, yakolanga ebintu eby'enjawulo, yakolanga biki, yawonyanga abantu, yakola ki? Be yawonyanga ate ne bamala ne bamutuusaako obuzibu, ne bamukuba emiggo emisufu, emiyitirivu, ne bakola batya, ne bamukomerera. Naye olaba ye teyaswala, yasigala agamba kimu nti Mukama wasaasira. Kati gwe ogamba otya nze saa zino kati nswala ki nga nkyasobola okusula n'omutwalo mu nnyumba? Nsobola okuva wano ne ŋŋenda n'omutwalo mu nnyumba, nswala ki? Wangi nyabo, nswala ki? Nga nsobola okuyingiza n'enva wano ne leero nno sifunye bulungi naye nfunyeyo ebiri oba ogumu ekitundu oba omutwalo, ka ŋŋende n'ogwo mu nnyumba. Nfunyeyo esatu nga ŋŋende n'ezo, nswala ki maama? Shemu aponi. Kakati Hajjat Madina, nga stage wazigudde, osubira okudda ku stage? Ya. Nja kuyimba naye tekitegeeza nti ate bw'obeera ng'ogenda kudda ku stage kino kisuulewo, kubanga eno levo njagalira ku mutendera gwa supermarket. Njagala ebintu byange bino bituuke ekisala biveewo wano bigende ku levo ya supermarket. Kekeka kuba nti munjagalanga omuntu, munjagalire wendi, kuba bwe mba nakera ku makya n'endokoka saakola musango. Munjagalire mu mbeera mwendi, munjagale, nja kuba musanyufu nnyo nnyini ddala nga munjagala, era munjagale munnoonyeeko bambi. Munnoonye nange munjagale nga bwe mwagala abalala, nange munjagale sikukulumye, naye mbaagala era nsaba munjagale nga bwe baagala abalala. Ali ati nga tumaliriza, bubaka ki bwowa abalabi bano? Mbaagala nnyo era nsaba nnyo munnoonye. Temugenda kunnoonya nti mugenda kunoonyeza ki? Munoonyeze ku Facebook, munoonyeze ku WhatsApp, munoonye. Mugenda kunfuna mu bulambalamba. Mbaagala nnyo. Ntumira nnyo abantu bange bonna abeerya ntonde, abaawa mwenna mwenna mbaagala, buli muntu wange wenna waali, abejjinja bonna abantu bange bwe bali, ne basalaama mbaagala nnyo. Mbaagalira ddala mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Mukama abawe omukisa. Amina. Tweyanziza nnyo Hajjat Madina. Ebadde emboozi y'omukyala Hajjat Madina. Abangi gwe mumanyi nga Bibuuza, yabakubyekaya kayimba Bibuuza, enzigi n'amadinisa Bibuuza. Omanyi siri mulungi nnyo mu kuyimba. Gwe guno omudala gwe era nga emboozi we mugiwulidde, gwe guno omudala gwe yadda mbina ennaku zino, naye nga n'okuyimba music akyaleeta. Anyway, temulala okusubscribinga ku YouTube channel, likinga, followinga ne ku Facebook, twagenzeyo dda, beera nga ofollowinga posti zaffe, naye kyatubalabira okumfollowinga nga Marata Nuts ku Instagram, Facebook ne Twitter. Mubadde balabi balungi, tusinkane olunaku olulala. Bye bye, mweraba.